omulungi atulaba tukyagenda mu maaso ku pulogulaamu yaffe ataakulaba obukulu buwoomya ttooke. Nze Elisa Nicholas Ssekitende ku YouTube, TikTok, Facebook ne ku leediyo yo eya CBS. Tukyali ne kitaffe Muzeeyi Philip Luyombo Muluya Mulindwa ow'omutuba gwa Kitubi mu kika eky'Emmamba ogusangibwa Ekitanga mu ssaza ly'e Buddu. Musajja Ngwanguli, musajja ayimiridde, omusajja yaweereza mu gavumenti mu minisitule ey'ebyobulimi ate n'asalawo okuwummula emirimu egyo okwemalira mu mirimu egy'ebyobulimi ng'ayina emmwanyi ze tugenda okulaba obulungi ate n'ateekateeka bulungi n'amaka ge. Era musajja ayina abaana n'abazzukulu abasajja ab'obuvunaanyizibwa ddala omuli ne mwami Edgar Davis Kiberu ow'essomero lya Kinoni Integrated Secondary School abatuteekamu ensimbi mu nteekateeka zaffe zino. Mwami Philip Luyombo ono nga bwe nkugambye wa mutuba mu kika eky'Emmamba wano mu Bwakabaka bwaffe obwa Buganda ate nga yaliko omukulu ow'omuluka. Akola n'emirimu emirala mingi nnyo nga bw'agenda okwongera okutunyumiza. Kati muzeeyi abatulaba baagala okumanya gwani.